President Yoweri Museveni akedde makaga meja jeno Julius Okita gasangibwe na jiro kusasira na mwandu sitero Okita bamaliko na binganda ina tusire mu budo okumacha na ganzike chimuli kusandu kwa perfect submission perfect delight visions of rapture now burst on my side. Mukogera kwategeza ndagenda kuyamba kwa mune kwa nina mwando wabula yewunyize endwadde ya Soketa bwatu nakubiriza bakungu kola duiro kwali endwadde ezekikanga kino. The problem of sitting down on the desks, those desks are poison. They're sitting, the body is not supposed to sit, the body is supposed to be in the garden cultivating. Ategeze nti abajasi bangi bazibafube batyo era nga bagenda kutula okulaba bakisali y'amagezi. Now internally within the army we shall have to discuss the issue of health checks. You remember we had a problem of Aronda. Olwa abakungu bazibakunganirwa kirizi ya Walidi of Africa embuyo okusabira omuyo gw'omugenzi. Ombi kutusidwa kwa kerezi ya kusawa tano ezo kumaja ilangu kusawa kule miduwa mfadha Paulino Mondo. Kose mimi kusana kuko kuse kwa nga na mwandu sitira uke tani mwale kwa biba sose. Kana mpala wa NLM mpala mituluthi nankabu reo nisi zapa kungu wazi wazi chimuli chili mulanji za bulo kutoseba mulete de chili mulanji za chemvo. Olida fadha omondo asiba na majo kulabira koketa balwanirie ensi yawe n'omutima gumo ng'omugenzi w'abadde akola. There is no literal life in the world. It depends what you do with the life you are given. Some of you are servants and you have done nothing. Namwandu Okita atendereza ba olw'ekitiibwa kye yamuteekanga mu ng'omukyala nga takulemeza bitiibwa bye bw'atyo ne yeebaza gavumenti okuva mu mbeera yonna omugenzi gy'abaddemu. His rounds, his wives, step aside, don't be standing in his life. Bamu, kana wogede ku kitabwe. Ngai bagende ku musibwa enyo. Now I choose a carrot in front of everyone, and we know I have to make my siblings shine. I know I have to work hard, and I promise everyone of you here. My dad usually told me that every woman is mom, and every man is Atomu dumizwa PDF jini katuma mwana kupiliza bajasa kubako kia bako lila e guangali ya wengabaliko mkulo wambugenzi gualese. Very hard question. No, you know, you think by his side you will be intimidating. You will not be intimidating this morning for the very hard question. Very respectful to all juniors, peers and seniors, civilians. Ono anyudi kufunanyizibwa omugenzi bwa zatuukiriza mu magi n'entalo za ze alwana n'awangula. Among the many battles we fought was the one that against the Wall Street movement. That was 1986-87. Then there was also another battle again when Magwena unleashed the Soga. Ata amyuka spikola yayogedde ku byajjukira ku mugenzi mu palamenti n'ategeeza nti alabanga basajja bagenzi nga bannamagye. And the officers they command, and the men and women they command, must stay awake so that we can see. If we have any indication that they are also awake, we will not see.
ategeeza nti abantu balina okulondako kye baagala okubeera mu nsi era bakikulirire kubanga bangi tebamanyi kye bakozesa bulamu bwabwe. Olivera mulamu gutwaliddwa ku sekulu gye bakuteredde ku nyonyi ya UPDF eggulu teggulu gyagenda okuzibwa olunaku olw'enkya. Gwerekeddwako ennyonyi ndala era ng'amyuka omuduumizi wa UPDF Lieutenant General Charles Angina y'akulembeddemu awerekedde omugenzi. Yo eggulu omulamu kutuusiddeyo ku ssaawa 10 n'ekitundu nga kukwasiddwa 10 eby'abakungubazi. Ennyonyi ezitutte omulamu zitukidde ku kisaawe ky'essomero kya St. Joseph Laibi. Eno mujjiddwa n'ekutwala ku kisaawe kya disitulikiti eggulu okusimba emirimu gy'azaakolera eggwanga. Julius Kafuluma, Obedi Utani, Benison Ongombe, wakusakide gulia ino, Rabu Kende TV.